Che chonjele ku mikwano gyange muli mutya mugamba che mikwano nze mbabuulire mbanyonyole era mbalamusizza mu nnya Yesu Kristo omulokozi waffe amina. Mikwano nze mbawe asula mu Bayibuli ebirooto mu Bayibuli ebikwata ku kuyimba ku kutendereza omutonzi kutendereza Mukama era mu nnya Yesu Kristo omulokozi waffe ngenda bibawa wa mu luzungu Bayibuli says about singing or praising the Lord. Kino kirooto ndaba babuulira kyaze kitya mwabaddemu ki oyigamu ki mukakane mbabuulire mbanyonyole ebyabaddemu mikwano mukino ekirooto nesanze anawadde ku ssomero linasomerako nayo essomero litwabaddeko emikolo gyetwabaddeko wadde mukwano gwange essomero twadde emikolo bantu bangi ab'omu gavumenti tubangi abasomesa abalala emikwano gyaffe gyabadde omukolo gwadde munene nnyo. Kati bagambye abayise nti bagalabewo okuyimba okw'enjawulo okusinza abagalabewo omwajje tekyadde mu ntegeka kino naye batadde obuteesi bagabalabe tumidde mu bya Katonda bagabaveyo omuntu gamba nti yasobola okuvaayo n'atendeza erinnya ly'omutonzi nga tulobe kikyalinawo ne babuuza mukumbe mwena mwena anayinza okuvaayo mu baana bonna ne babuuza ani asobola okuvaayo okukola ekintu ekyo amazima bana bonna baatidde nga teri avaayo lwetumanyi nti bayimbi baani tebavaayo batya teboogera bagamba bantu bangi abamu batidde amazima ekyagenze mu maaso kiri nti wavuddeyo n'omuvubuka bamuyita Agaba Gerard obbi wange ono twasoma naye secondary amazima yavuddeyo najja ng'atambula amazima bantu bonna nga beebuuza mu bantu bonna banaye avudde nga bantu boogera bali batandise okwogera nga bw'avaayo lwaki bantu bonna naye avudde agenda tuswaza bti bitima omanya abantu simulako ng'ayimba niwe bayogera eddoboozi oliwulira libi kati agenda wa najja kikyagenze mu maaso amazima Gerard yazze n'ayimirira mu maaso n'atandika okuyimba kitegera n'ayimba jadi n'ayimba n'atendereza amazima ekyagenze maaso watu bonna bonna nebamwetanabo nebakyeta abamu batabe okuyimba bantu banyumiddwa bagaba batabe okugamba bannabetetusankikiza ntaso okikola abantu bonna nebeewuunya nebayimba abantu bonna bazadde nebayimuka nebayimba nebatendereza n'akulembera okusinza okwo n'akikola nekigenda mu maaso kiyinza obagamba kiri eki olunaku Gerard yaluliddewo yalututte nga mukapiira bagaba man of the match omuzanyi w'olunaku yabadde munakatemba olunaku ndowooza oba muyimbi w'olunaku bangi abadde balina okuyimba bayimbi era oluvannyuma naye kwegamba kiri kyeyakoze yatutte buli kimu ekyoto kyakomyawo mikwano ki ekyoto tuyigamu ki mikwano omuntu obeera eyo olina ekintu kyoyagala okukola kitegeera naye ng'ogamba bannaaye abantu bagamba tosobola nabagamba tosobola era n'owuliriza n'ogamba era n'ogwamu n'akasigasinya nakitandika bwebenyini bagamba sisobola mukiraba abantu n'obeera eyo nawe n'obivaako lwokuba bagamba tosobola abalala n'obeera eyo ng'ogamba naye ntandikidde wa nekidala nakisobola nga bwewuunya mutufu kati mutufu Gerard ono yavuddeyo naye nga bantu bagamba tajja kisobola naye nagamba nedda nja kikola kuba badde bagamba neddoboozi yo babalibi yawuliriza nga boogera nga avaayo ne nagaana ga nja kgenda nakikola mazima n'ayimba naye twanyumiddwa era omukolo yaguliddewo nabagambe yagututte yagwetise ekira abantu mubeera eyo bwemutuuka mu byokusinza mu makanisa mu byokusaba mu byokuyimba temwagala naye mumwitibwa ku mikolo gy'enjawulo simabusiki simakwanjula simanya mbaga simabikisimibyeokwanjula mbaga ebintu bya Katonda eyimwe bakabaka mu kuzina mwabasinga naye tuuka mu kanisa mukitegeera muwulira ensonyi okuyimbira Mukama bana batera okumbuza nga tuyimba bagamba naye nga gwe mukanisa embagamba
bimaso bikolera wala ne nkola ki wano ino singa no bikolera kwanze mani kiki kiri ndio baka mate mzimu jikubwa mangeri anjawo wale mzimu jikubwa mkusinza no kuyimba wale mzimu jikubwa mkusaba wale mzimu jikubwa ngo usoma bible usome kigambo wale mzimu jikubwa ngo bakusabira wale mzimu jikubwa ngano ngano wawe mbulira wale mzimu jemba nkuba neke nyinga anje goba mu bibi bamu ati byaganyo na derango likushigamo cha mkamba bisingano balumbi amagamba tena ati na namo nafabakiza jitubirako jisingana kutweta gafate kwaji kula cha manyi nyokutwala omukiriza ejimudamu ejimusula kutaka ikwan osobola eto gwamma kambo sura mu Bible oba ebitabo mu Bible yukwata ku okusinza okuyimba okutendereza Mukama njapo nyola wansi nga lumaliza mugende musome Psalms chapter 33 verse 1 to 3 mugende musome Psalms chapter 96 verse 1 to 2 mugende musome Psalms chapter 5 verse 11 mugende musome Psalms chapter 9 verse 11 mugende musome Psalms chapter mugende musome Job chapter 38 verse 7 mugende musome Ezra chapter 3 verse 11 mugende musome Psalms chapter 30 verse 4 mugende musome Psalms chapter 47 verse 6 mugende musome Psalms chapter 68 verse 4 mugende musome Psalms chapter 81 verse 1 to 2 mugende musome Psalms chapter 95 verse 1 mugende musome Psalms chapter 98 verse 1 mugende musome Psalms chapter 98 muyimbe mutendereze erinnya ly'omutonzi abakkiriza kimbe kituka kati bakakatako ndawo ekigamba nti era nyono okwebaza era nga muyimba erinnya ly'omutonzi ndawo ekigamba ekigamba nti mumwena mwena ensi zonna mutendereze erinnya ly'omutonzi ekimu kimanyi nti n'ensi etesigame ku musingi gwa Mukama manyi ekigitukako manyi bibaawo so ensi muno okumanya ekyokukola Mukama atukulembere njakola mukigamba nti ndi kutendereza erinnya ly'omutonzi obulamu bwange bwonna bwonna kiki ekisinga ekyo okutendereza erinnya ly'omutonzi obulamu bwonna bwonna kwawe ekisinga ekyo tewali ndowooza amina tewali sinilangama na ndowooza tewali kimbagana tewali ekirala musabe era nga muyimba wemutendereza erinnya ly'omutonzi nja kutendereza erinnya ly'omutonzi oyo oyo ampa amaanyi nimwe muli mutya nga musinza nimwe muli wakigamba nti muyimbe mutendereza erinnya ly'omutonzi oyo Katonda wa Yakobo amukasa muli ekyo nti kibagamba Katonda wa Yakobo mugamba nange Katonda wa ekyokuddamu kiriki iye ndo kibagamba nti amanya gali mu Bayibuli ago bimula mu Bayibuli ebyo byatuka ku bantu biri okutuyigiriza kutusomesa tebikyali byabale bali mu Bayibuli amu tebakyali nawo balina gye bali fukosi mukimanyi abakkiriza sijja bagaje gye bali tulina bulinzi kusalirwa obudda mu ggulu obudda mu gihena shegera ebikwati byaffe ebinakusomesa ffe fe abaliwo n'abaliddawo mmembe n'emirembe paka Yesu lwanajja n'agamba nti katimba kimi bikira agamba ajja kujja tukime ye nyumba ya kitaawe yatugamba nti wangi nnyo otuyinza okgenda nyumba ya kitaawe ayina wangi nnyo otuyinza okgenda emizigo mingi tukiryeri ffe tutambuza ekigambo kya Mukama okulaba nga tusembeza bannaffe si bwe kiri bwe kiri mbaagala nnyo amuntu nyalukundo Facebook Rwangana magara kwa Facebook, Kisugu Uganda tumanyibu na Facebook ya Facebook accounts, Twitter at Amon Junior, Instagram Amon Junior 15, emu mwenda mwenda msavu. Wali Facebook page for God and our heaven, Raj page. Mugendeyo, mlikinge page yo, mjagale, video mzikabili kawala, na finafu kwa talilamu, chita mzeti gamba cha Mukama, era mjia kwa mikisa. Mwini ya Yesu Kristo, mwokozi wafe. Amen. Hei chilala. YouTube account, Love Amon Junior, uba Amon Junior Lukundo. Mugendeyo, msubscribing ye. Video muzigabili kabala nafuna tukwataganiramu tutambuze ekigambo kya Mukama ekirala tunakiza Yesu ng'omulokozi wo olinda ki ani nga ogambo oyagala gulwa ani atayagala kugulwa kiza Yesu Kristo ng'omulokozi wo ebisigadde tunaba bujulizi ekirala onotambulira ku kigambo era si kiza Yesu Kristo ng'omulokozi wo ate nova ku kigambo oba okoze kyabwerere
ekirala tunabatizibwa atugamba oli mulokole olinda ki abamugamba nabatizibwa dda nabatizibwa nkyali mwana watuli okyali mwana ekintu kiri nti oyatula ebibi byo n'obyenenya n'okkiriza yesu kristo omulokozi wo oluvannyuma n'obatizibwa kati gwagamba nga wabatizibwa ngaoli wa myezi wabatizibwa simanya ddi wabatizibwa bugi ebyo wabyatula ddi wabyenenya ddi wabyatula ddi ogamba bwakwatulira kirungi ogambe bakwatulira so manyi kyentegeeza ekyokukola mukimanyi mwena ogenda ne mubatizibwa waliwo emisomo gyomujja okutwala emisomo gyabakkiriza emisomo gya baptisimu mugisome oluvannyuma tutambuze ekigambo kya Mukama kitatuteesa ku nsi kuno tuikira kisinga ekyo tukikole nnya Yesu Kristo mbagala nnyo mikwano era osobola kubadde omulamu gwa leero kama Katonda bakuumi nnya Yesu Kristo omulokozi waffe amiina.